Hadi. Mbazalo. Yakenze wabo. Yakenze wabo. Wabo. Baba bwayise gye bamujja. Mwalabika bwayise. Byagenze yekka yasaza n'agenda oba. Omwana yabadde mulwadde. Kati kiki. N'agenda ewaabwe. Atya. Yagenze wabwe maama enjo yamugobye. Maama enjo yamugobye? Maama enjo yamugobye. Yamugobye akoze ki? Yamugobye nze simanyi byabwe tebinkwatako. Anti atya yamugobye atya. Simanyi byabwe tebinkwatako nze kyemmanyi kimu maama enjo yamugobye baba zinakwata ekiveera n'atakiramu engoyezo zonna n'agenda. Ng'amugoba atya. Kati gulaki oyo? Ng'amugoba akoze ki? Lwaki okayanira mbabazi? Sasa bintu byakunza wano byakunsumbwa mirimu nga gimbonyaabonya. Mukwana ate mulimu ki gwe bakukozeseza? Nongenda bayita okukola wano emirimu nga temugikola. Watuiseko ne tugaana. Naye nga nina omwana wano abadde aluwa nnyambako ng'ate agenze. Watuiseko ne tugaana. Nze kennyininnyini obwedda nga nkwetalako. Nga noonya omulimu ogukola nga togungamba olina gwe badde oleese. Nkole ki? Mbabazi njagala akomewo nti. Ngolole. Saagala ggola njagala mbabazi yabagolola. Njaga mbabazi yabagolola. Ngabula tontama. Genda obuze nabankema mbabazi gye yamututte kuba sinze yamututte. Yandoza nawe ogendere eddala bwayi. Sokuba tunagamba ki? Nzonsobera wagenze n'omwegana n'omwegana tukubuza biki yogere bitakwatagana. Kati nze nkumanyi bulungi nabankema yatakumanyi. Kati essaawa zino eno olaga ofaayo nnyo. Ofaayo ngani? Simanya gwe waleeta mbabazi. Nawe mba sinze namuleta naye bwe yayingira mu nyumba eno bwafuuka buvunaanyizibwa bwange. Kati kitwale mbwe yamuleeta yamugobye tetumwetaaga emirimu tujja gyekolera. Okuva ku makya olinawo olabye we tutannaba kulongoosa. Tonnaba kulya. Embwa ekwaya teziriiyo. Ezirina okulya tezaagulebbwa. Olina by'otannalongoosa. Tugende mbirongoosa. Era wandibadde obirongoosa. Ebyo ngenda birongoosa. Ng'owooza bina byonna owooza bina byonna obirongoosa. Naye by'otannaba kulongoosa. Ebyo byonna birongoosa n'ekyambaba zigenda obuzi. Hey, bagenze mu ddwaliro ne taata enju. Mama mujjako omusaayi gw'amambu yabaddemu ne malaria. Naye olaba akaana ako nti kalina engeri gye kabadde kaagala okwefasa taata enju oyo. Kati nno ekyanzi gy'enviiri ku mutwe yagenze ne ku family planning. Dayira aganya. Taata enju munyinyini yasizaako n'omukono wana amuteeke ku family planning. Kiki? Mbu talina lukusa lumugaana n'omwana kubeera ku family planning ng'oli yeesalirawo omuntu mukulu. Tata enju tabanga alina engeri gy'alinamu ne kano akaana. Nabuuzizza omwana ki ekimutute ku family planning mbu aba yeekuuma. Yeekuuma ku baani? Ku tata enju ku Ken. Bye saategedde awo kubanze nalese muwoni. Be basajja be tulina mu nju muno. Nalese muwoni nze. Tabanga alinamu engeri ne tata w'abaana. Tata enju nawe yabivaako naawe. Omwesiga. Yabivaako kati yatute butwaza oli mu ddwaliro oli n'agenda ku bimuluma. Nga tasobola kuyita kwetwalira mu mukozi w'omu ddwaliro. Ekyo nange kyekyannamunenyezaako. Ky'ogaba babadde mu ddwaliro bya ddala? Ne babadde mu ddwaliro kuba yabadde wano omwana ng'amira n'amakerenda. Nasali era mu bukujjukujju bwe yakuta amakerenda g'omwana n'agamira. Eki? Omwana oyo nze simanyi kiwazaala maama. Yamiza amakerenda g'omulwadde. Aga family planning. Atega family planning. Ongambye. Yeze na. Nze biri buli kimu kyomanya kiruma mbabazi. Kiruma mbabazi. Oza gade ga family planning. Gaba degaji. Si zino zino infection zino zibalwala lwala zino. Nyade no nanziko. Atonda wange. We namusanze wane no nga bamira mpeke ngubuli amize mpeke zanga ate mpeke janja bakimbo wado janja bakimbo nziko. Ndawo. Ndawo. Nchimye fizi. Ochimye fizi ozichimane ni wanu osali mbida uwo. Omalage soga soga. Yo wanu wabeda wabantu bameka. Tachikwata kwa wabeda wabameka wa wabameka. It's none of your business. Nasanga we mes. Ululala nenzi jane nsanga we ninya. Katilero nsanze mbata. We. Sagara kumanyira. Obo sali mbida miyala. Obo manyira bajemu. Zijamu. Nzijamu siri mbata ye wamwe. Nze mbalula nkuba. Simanyirwa. Mamu gezo sirike. Adi gwotisa tisa gwondese.
Nkutisa. Gwandese. Nsaba kudanga mukumanyira. Nango aliko itembata. Kati owira yaga. Aliko itembata. Ugwe. Ze kukuba. Ugwe. Kukuba simanyirwa. Ugwe. Mukukuba. Ani gwo kuba. Kukuba ngwo ku. Mama. Ani gwo kuba. Nabantu manze kukuba. Tino chikalole chigena chizungira makaga abantu. Kati obadde. Uchagala kukuba chichino chikalo. Aliko itakalo likwembata. Mwana limbata yewa mchira. Abalwana chichi. Jojo malo lichineno. Nabene mbata. Hakundi yombe eri mnayo toze kulekanira wana. Ati gwo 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 chichi chikulo. Sirise limwa chigena Mama, Fizi mama mwuza kujamu kumwana. Mwana tasobula mkuweleza kusimu. Ah, mama mbele bade ya karubamu, bade ya chukamu. Pisa zombi, pisa Uwai, zombi. Uwe, kona awe. Pisa kwa na pisa mbile mkua Fizi. Chishi? Shio. Mama mbele bade ya chukamu, kwa mkulu ne woku vesimu tazikuata. Nga buli kubwa. No, sala wajua ya kowa, ya kowa. Mtu wata kwa tasimu ya ba ya kowa. Awa ya kowa, mwezo na uwezi wako. Kanda, jeba chitemu sirikako. Kakati gweno sala wajolu mbe, toti de. Olo zana mama mkazo na tegera na kutegero. Kama nyiro. Si, na ye mba densa, mwami ajampe kukuyambi. Ajampe kukuyambi mwana mwamu zari la wani. Ye na jale kani na mnyombe tali iye. Mama. Mba densa wankunyo nyole na yenga zine mbate bilisi. Ani kwa manyira, kwenze nje kukuba. Mama nalami kwa manyira, nje mkubida wani. Nama kama mkube, mkube. Nama mkubida wani. Mkube, nama kama mkisemu. Singa mama tala dewo. Toita vana vange mbata. Ovalumbi. Atoli mkubavu mida mbaka iwa. Tachirina magazi. Otegeda. Echo mbade nsabu wansoni wena yenga. Bela mkaka mbobo inachikulesi. Ata toda mkufuma kumanyira. Mama. Omulabi. Wokulida wa. Boto yenkole wameje mubele. Lwa chite vamo me school fees. Sia. Haka akati Osaze yoku uja kulumba. Oli mukuvuma mbata simanyi bichini. Si kulumba. Uyo ya ntanduse na enze mbade nze mburu unji nga saba. Kuta atenja. Ampeze kufizu wama. Kata enjo jibu mkubi lesimu yeta kuata. Chichi mwabaji. Ya mkubwa. Asirika. Takwata simu simanyi buzibu chile da kugama ndi safari lero ndi wa ndi wate ngata simu kamo kwa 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 Montyo tula ke uo osanga anafuna kuchisa anafuna kunganzize waneno chidia mku bilizo okusa tatenjo sende zari na za mwana wange yika zika na hika na kasura school fees mwana wange chochoko zeto shida Manyo bulumi bw'omwana n'okusoma kyonki. Mama nangu bulumi. Na iyo lulala tochidanga. Teogena nga waamujjawo nti ogenze kubanja za school fees. Abantu tebafaanagana mitima. Omuntu agende manyo n'aliga nti gira otudde najja n'akwosha amazzi. Oba n'akuyira asigira ekyo kyo. Njamu okyanzo ono. Naye akimanyi namulabula. Gwe nakulabula ndagwe. Oba n'ogenda ku police emisango n'ogiteeka ku police. Ngalopani. Upolisi tetukusanga yogeza anga baku wana. Kodi anga mchoko zete chidi yo. Tolumba anga mbaka gaba tumbo genze kubanja fees. Yeta chimanyi. Baku ngamba da ojano bulisabuli da chikujo zungi da mbaka gaba wana wanga. Chichi na ye. Kati na ya jia kulebi ya ino kola. Ajewa. Tagenda kujajazi wabaku ya majazi weza buweleza. Buliketa weleza. Yeta li na UPE. Nani UPE. Nja kulaba tate enjo. Nzenja kogera na ye ngomusa. Ndabe kya jokola. Oba na kudidam na kubile simu ngo kuze. Oba na aziweleza kuchi. Nja kogera na ye wa mama mwana wange geba. Mama ne yanzizo okumpuliriza okusinga zine mbate bileza. Haye nawe nawe ake muzange. Nja kukuba. Nja kukuba. Nja munyage. Wabula Karoli. Nja kukuba. Karoli mbata. Wabula to to. Cha chikana wanu. Banange. Shia. Tunula kutunuzi. Kaliba nange mwe unyeza.
mbata sebo mungazo yonga mama kakati mbundo okubanyo kakati mama nko okubanyo nkozeje laba shino mbade baye buli joli na mama magezi nyabule kaichi kaze echo na chigenda ne mtachikuba mwali genze watu lidano wali genze no lete jambia no lete akambe no lete amazine mchiida mama otu gambi otia muli wasiru hata tutia mwache mchikubye mama mwali chise mama bade wanonga wolele zono mukazi Balabe, mbade manyoli mkambo nyo wano, go singo wano, alimuko wano, kalori, wali chisiza mwempi. Mama, wempise mnyambi kwa kuzote. Hakukakanyiza. Mwempise waneno nangela, ampise echi? Mbata. Mwete muma yiku somela mbaluwa mbasa. Ne polisi, belebo omuntu. Baso kamuku waneli yoke kulachi. Oloza singa mchikubwe mne mchikubwa ne mchasa obane mchitungula mgundi. Ndali banyeze. Wadi ya gato mkubi? Hini gana mkubi? Omkazi na jia, na ingida makago, gwe. Mama sika mwese na abira wanini. Muja, oloza kaya chivada chichimye school fees. Yonebe na mama ya abisi. Ya mwoleleza. Ya mwoleleza. Iye. Kuba kuzanya filimu. Kuzanya filimu. Singa mwugude mmalaka. Nani funude mkubi? Singa filimu kaweze. Nangenda chukupa nchilese wenti. Mama nakaka yembele. Ngozo ndiko emisinde ngoyingira omutide ofutse emisinde jobaddo oduka mwajo mbombo baddo gena mukuba nena singoma zo baddo bwe baddo musobola ne mama ono yatazizo ngazo mama yatazizo ngazo baddo musobola ne ato zengo sabo buyambi oyingide mu oyita mama akoleshi zesi tukaye kube muja wa moyo eh tuna mama wafe omuntu akubadde kumpe Nga kude kompida ino kumusuna musuni. Mama tukakema, mama tukakema. Mama katuwono wotu use. Bushu bobadoi ino kumukola. Wendi wabadani ino mukola. Bobadoi ino kumukola. Mama, chua kango yo mkazi badani na mutuga. Walibu tuze, ojita. Kofayo, kanzije. Kema. Nazara vichili. Kema ogenda wu. Kena mkabele mkubo mkazi. Mama ngene mkube. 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 Mama mwaze. Mkube. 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 Washo tumanyira ani mbata gwani mbata ani gwoite mbata ani gwoite mbata ani gwomanyira gwe ngani gwoite mbata ani gwogeno echo mbata